Oyagala poloti enteeketeeko obulungi jangu mu Sema tugikufunire. Tugula, tutunda era tukulaakulanya ettaka lyo. Tulina abapunta abalungi, tukyusa ettaka ne tulizza mu mannya go bambi. Jangu ofune ekyapa ekitalimu kamunguluze bambi. Sema Properties tuli ku buli luguudo olufuluma ekibuga. Gwayagala enkyukakyuka mu bulamu obwo jangu ofune ettaka eritaliiko nkaayana. Tusangibwa ku maka agafa amagye wa Ndegeya nga wakava ku ssundiro ly'amafuta erya Shell. Sema Properties Limited tuli ku Sema House ekibanja 559 ku Bombo Road wa Ndegeya. Jangu ofune poloti enteeketeeko obulungi olwaleero mu Sema Properties. Essimu 0774 0 3 oba 0704 366 268 ne 0772 42 53 52. Awo ng'otuuse mu Sema Properties. Whether you're traveling on your own, or sharing this special moment with someone, it's not about a place where you get all the luxury. It's about the place where great memories are created. Great meals are prepared. An idea where great business deals are sealed. And at the end of the day, an assurance of a wonderful sleep. Hotel Africana. Come as a guest and leave as a friend. Eno ye Salam TV. Balungi ku lutimbe gagadde Salam TV mwebale nnyo mwebale gye musinzira okutulaba. Naku z'omwezi 5 mwezi gwa lubereberye mwaka 2021 eno nno ye programu yaffe esookedde ddala mwaka guno n'olw'ensonga eyo tukwebaza okuba nti ozze otugoberera akadde konna mwaka oguwedde ate tutandike omwaka omupya n'enkuba empya mu mbeera efaanako bwetyo. Programu baako kyoyiga kkiriza nkulamuseeko n'ekiramuso ekisinga okubeera ekirungi nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Osiibye otya muganda wa mwannyinaze gye baleko gy'otuusizzaako engalo olunaku olwaleero abafuniddemu okusomozebwa okw'enjawulo tubasaasirako nnyo netusaba Katonda bagumye abayise mu mbeera enzibu gye muyitamu ate abafunye ebirungi tubayozaayoza netusaba Katonda yebakuumire ate netumusaba atwongere mu birungi byagabira abaddu be. Program baako kyoyiga Senjala Alige Manya okuba nti nyimirira abantuula mu ntebe zino okugikuweereza bulijjo tuba ne Haji Nsero ku Mutumba eriko omwogezi wa Uganda Muslim Supreme Council ate yebuuzibwawo ku nsonga z'amawulire. Tuba wano ensonga zo ziba nyingi nnyo ezikoza amawulire. Jjukira nti sabbiiti eno gye tukubye amabega mwe mbadde oboolyawo okuyingira mu mwaka omujja ate mwe mbadde okwogera okw'enjawulo naddala okw'omukulembeze eggwanga nga tuubaka oboolyawo bwe twayingira nabo omwaka guno. Ensonga nyingi omwaka gutuukidde olunaku olwaleero era ze zimu ku ezo zetugenda okuba mu tooki n'okulaba nga tuzimulungula bulungi. Amasomero gagguddwawo era akeetalo k'amaanyi mu masomero ag'enjawulo. Abazadde bali mu keetalo kunoonya fiizi kulaba nti bazzayo abaana ate nga n'abayizi nabo abamu bali mu kweteekateeka kuddayo ku ssomero, abamu basala magezi ga kwekwekamu baleme kudda ku ssomero. Oluvannyuma lw'akaseera akanene abamu nga babadde bakola ensimbi ne zibawoomera kale tebaagala kuddayo. Kkiriza mukadde kano nsabe Haji Nsero ku Mutumba abuuze ku batulaba. Haji. Bannayuganda bannaffe mwonna abatulaba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala okuba nti atutuusizza mu mwaka guno era ntumwebaza okuba nti naawe okyali mulamu. Alhamdulillah. Fenna era nga tukyali balamu ne bannaffe abo abatulaba okuba nti Allah akyabakuumye. Amiin. Era nitusabira ne bannaffe Allah beyajjulula oba bafuna ebizibu byonna Allah gye bali abawe ekiwumulo eky'emirembe ate abali mu bizibu omwaka guno Allah abawonye ebizibu bituyiseemu. abatulaba Haji sabiti etambudde etya kubanga mwaka mpya nkuba mpya sabiti eno ate n'akanyiriro
ndaba kuluna osusse sabbiiti eno sabbiiti endowooza eyewedde oba eno omwaka we gwaggwerako tubadde tufuna obubaka obw'enjawulo obutwagaliza omwaka guno omujja 2022 naye at the same time ate nga tulina fatuwa nnyingi nnyo ku masimu abasalawo ndowooza basalawo kubanga nze kyemmanyi nti tulina mufuti yayisa fatuwa ku buli nsonga yonna naye kati mu Uganda mwosanga nti buli muntu yenna awuliriza oba muzigiti nakasere oba awulirizaawa oba awuliriza buziga olujja nga ayisa fatuwa kubanga nze omu kubaweereza kaadi ndowooza nawe wagifuna nga mbaagaliza omwaka guno gube mulungi Allah subhanahu wa ta'ala atuwe amagezi atuwe emirembe gube gwa mirembe abantu ne bawalala si busiraamu ddayo osoma obusiraamu era si busiraamu naye kati bulijjo mpulira mugamba mu Luwarabu nti kullu amu wa antum bi khayri kitegeeza ki buli mwaka nga muli bulungi era kwagaliza muno omwaka omulungi kati waliwo omuntu omubusimu bali bamu yeeyita Mukabya Luwangula kati ng'agamba nti gwe toli busiraamu olw'okuba omwaka kubanga tebalina njawulo wakati wa kulisa na kwagaliza kati okutuusa lwe namugamba nti naye kati gwe kumanya gano abiri liriwo erikulaga ddala ne Luwangula kubanga Luwangula likwatagana n'abaana ab'oku nsi simanyi bamutuula ku ngo baani ate gwoyisa fatuwa kati ekikulu ekiriwo bantu kumanya kiki ekigenda mu maaso kuba bw'ogamba emyezi nti gwomanyi Muharram well and good naye kati kalenda ziringa 20 kubanga bapasha eno Gregorian kalenda ne waliwo ya hijira ate Gaddafi ye yali amanyi nti awo kuva Nabiro yafa duteeko okutandika okubala kati ate abapasha balina eyaabwe abaorthodox bana abakoptic balina eyaabwe era naye wombuuza emyaka oyinemeka ate abala mugimu ye Muharamu ndowooza omwezi ogwo Nabbi sallallahu alaihi wasallam okujja nga guyitibwa Muharamu gwakyukako emyezi kuva kale n'olwekyo bannayuganda nandibadde mbagamba nti mube n'empisa si buli kintu kyonna kubanga kati gwe bw'onoolaba bida abamu okenze nnyinza okuba nga siri wa mawulidi naye kati siyinza kuyisa fatuwa nti mawulidi bida kubanga after all n'omukutu gwenjiyisizaako nti bida nagwo guli bida mu busiraamu kuba Nabbi sallallahu alaihi wasallam teyalekawo Facebook teyalekawo WhatsApp teyalekawo Twitter teyalekawo kikwegamba ebiri bida bingi nnyo simanyi discipline kubanga abantu abasinga obungi kubanga kati omusajja gwe omwana omuto oluusi myaka 3 tomanyi nti ojja kutuuka ne gy'olina ovuma buli muntu yenna n'obuzibu obuli era nekino nyagadde abatulaba nabo bakimanye nti oli ayinza okukola ekintu ekituufu naye n'akikola mu ngeri enkyamu naye simanyi kituufu ky'ogamba gwe atali mufuti wa Uganda wano atali mufuti gwe n'oyisa fatuwa oli nadda buzi ku mukutu n'atandika n'odda ku mukutu n'oyisa fatuwa amaanyi obagajja kati wayogerako ate ng'osobola omutuukirira ng'omuntu onoogenda okumubuuza nti yeggwe expertise mu sharia eri luddawa kuba badokita Lusimbi we bali bano basheeke Abubakari Musoke bali abakugu tobalaba ku mikutu ekyo tomulaba nga nti ayisiza fatuwa kati n'olwekyo omanyi Uganda nzibu mwosanga abavubuka ngaabo nagamba nti onsinza ki akubuuza nti onsinza ki wa myaka 20 ng'oli wankaaga takimanyangako nti omusinza n'emyaka kati bw'onoogamba nti oli musiru kati kitegeeza nti oli mugezi nze nkusinza obusiru nakyo tokimanyi kitegeeza tuli atipa ekyo nakyo nkikusinza kati oyinza okuba nga oli mumpi nkusinga obuwanvu oyinza okuba nga oli muwanvu kati temubuuzanga bantu nti onsinza ki kubanga buli muntu kyasinza ate siraba lwaki mizaani ogipimira ku muntu bw'ali kale n'olwekyo byenalabye nti abantu abasinga obungi eddiini yaffe kwegamba abamu bagifudde kyakuzanyiramu ne balowooza nti kubanga kati oyayinza okuba nga alina ne license ku mmotoka bw'aba ayina emmotoka ene waabwe bayinza okuba nti balina na mmotoka ndowooza bavuga bugaali kusinziira ku ntegeera yaabwe
naye nga bwebaba nga afunye omukisa okubeera mu mmotoka ne license eriko ebala mwaka nti guno January ne insurance gy'olina ebala kino na identity card gy'olina ebala kino kati gwe bw'onoobeera nga buli dakiika oyagala oyise fatu ezitagasa kale n'olwekyo ekyo bye nalabamu naye nga twandyagadde nnyo abavubuka baffe babe n'empisa kuba buli bemwogera abantu babyogera dda wabula bikyusa kifo na budde na muntu anabyogedde yabyogera kale n'olwekyo ekyo kyenalyawo naye otherwise omwaka twaguyingidde mu bulungi insha Allah era nituba nti naguno tugutandise bulungi Allah tusaasire Allah tuwema ebirungi byagwo kati Haji era ku nkomerero y'omwaka nakulwali lwa kutaano nkulembeze eggwanga yayogerako eri eggwanga ensonga nyingi zeyakoonako n'alaga kakafi waggiddwawo n'okugulwawo kw'amasomero gwe nga gwe eyagoberera okwogera kuno biki obaoliawo biwandira byemu nti eno ensonga twandibale tugigabanako ne bannayuganda kati mukutandika omwaka waliwo enjogera yammwe ey'abavubuka etya egamba nti yababuuka kubanga pulezidenti bw'ayogera yateekako nnyo essira nti amasomero gajja kuggulwa era n'abantu bennyini ne balinda okuggulawo kwennyini n'amasomero naye waliwo bannaffe abasawo simanyi omu ku bakulu b'abasawo ggulo limu yali yakamala okuva mu kwekalakaasa ng'abadde yeekalakaasa ebbanga lyonna tajjanjaba bantu takola ki ne munno omulala era yali mu kwekalakaasa kuli okw'abasawo kati okwogera ndowooza pulezidenti yayogera lwakutaano lwakutaano oba lwakutaano n'ekikwewuunyisa nti ate ono ku lwokuna naawe amagezi nti pulezidenti teyandiguddewo kubanga obulwadde bujja kuba bungi biki nga kyanoonyamu pulezidenti abe mulimba nti tanywerera ku nsonga nabano bemuyita simanyi abakugu bammwe ku luno abaali kwegamba abalwadde abaali bali 30 olwo ne bagamba nti 1,200 ate kati kasooka pulezidenti ekyakibuuka naggulawo ate kati bali ku birala ate kati amasomero kati sukulu fees tunazijjawo ate kati amasomero galiko amabanja luli obadde kyoteekako yababuuka naye nga bukati baali baagala bakozesa ekyo political bagambe nti ebibye tobimanyi era ajja kwekyusa ku kiseera tajja kuggulawo naye kati n'olwekyo kyali kirungi nnyo abantu yagguddewo okujjako twawulidde abamu oba bataxi bagamba pulezidenti kuba nange namuwulira nga agamba nti 100% baziguddewo condition nti oteeka okuba ne vaccination gundi certificate card ate n'okwambala masiki ne sanitizer naye ate abamu kubanga era mubaamu aboonoonyi abamu nga ne bagamba kwegamba nga bakyasigala nti taxi ebeere half kikwewuunyisa enkeera pulezidenti w'eggwanga amaze okwogera n'olunaku olwoddako n'olwaddako kati abasinga obungi ebimu ng'ebyo bagenda ne babiteekamu oba byafuzi boonone naye nga kyali kirungi nnyo abantu okuba nti omuggalo kati guweddewo wadde enjawulo ntono nnyo mu activity kubanga era baggulawo naye ensawo tezaggulwa era zitabaddemu kantu era awo Haji wennyini abayizi kati ennaku mbale ezibulayo okuba nti abayizi bagenda ku masomero kusoomozebwa ki oba oliawo gwe kwolaba eri abantu bano ab'emirundi 3 eri omusomesa omuzadde n'omwana agenda ku ssomero mu kaseera kano ebyenfuna bifaanayo omusomesa ebyenfuna bizibu abamu abasomesa batandika dde emirimu gyabwe abamu bayinza obutadda mu masomero naye abaddamu balina okusoomozebwa kw'amaanyi babadde tebakola bandyagadde okubawa na advance ku ssomero headmaster naye ate nga ne headmaster naye n'essomero babadde tebakola ate ne looni naye eyagala kaayo kati okwo okusomooza kw'amaanyi okulala be baana abazze abalala babadde bakajjuza mu jiimu bonna ebifuba biri biti kati musomesa Ssenjala agenda kumugamba sit down akutunuulire bwati kubanga waliwo obwana wali wa primary mu kinawo wali ewaffe bwokya byuma nsanga busala emigundi kati akaana ngaako kati n'ekirala abaana abantu environment gye babaddemu bebogereramu boogera ebitali birungi biki ebigambo ebinene kati mu masomero kati n'olwekyo kyetaagayo
coaching ey'enjawulo naddala kummwe abasomesa abaana bano okulaba engeri gye bakwatibwamu temubanguyira kuvaako waya ate omusomesa olunaku olusooka ayinza okweta mu busomesa ddala n'abuviiramu ddala ate n'abazadde nammwe abasomesa baffe mubayambe nabo balina ebizibu balina obwetaavu bwabwe bw'abanga alina kyagambye mukwate empola leka kutuukawo kuvuma omanyi waliwo abazadde abajja n'amalala kwegamba najja ne indiscipline n'alowooza nti ayagala avume n'omwana amulabe nti w'amaanyi ku ssomero kale n'olwekyo nti ebyebizibu bikyali bingi ne ku mirimu gyonna wadde emirimu gyonna gyateebwa naye kati nga bano abakolera mu arcades basigala baba banja oluusi ate gye bandigenza okujja ebintu ate basibyeyo kubanga China ebitundu ebimu kati eri mu lockdown ate yabirokinze n'amawanga amalala aga Middle East agasinga obungi kubanga kati United Arab Emirates tebakyagikiriza kugwa osanga kati neyaffe Bombardier tekyagendayo kati oba gy'obadde ojja ebintu oba Dubai olaba nti wakyaliwo obuzibu kwegamba agenda otwala omwana ku ssomero ate ono yagenda okutwala omwana ku ssomero kwegamba chain yonna egenda etambula kati bwe buzibu buli awo naye nga inshallah twetaaga okugumiikirizaganya ffenna buli sekita n'abantu okubakwata empola buli we bali headmaster abasomesa bakwata empola nennyini ssomero abasomesa abo bakwata empola ate nabana abaana mugende nga muba kansolinga mwabeeka naye mwabeeka olwedde ffe abazadde olwedde abaana babalimadda bwatwe ba myaka ebiri bonna bafunye embuto kati kitegeeza nti omusomesa ali valuable nnyo sedda omwana bwe yalemanga omusomesa ng'amugoba kuddayo ng'amugamba genda nkuwadde ekibonezo kyakuddaka abazadde bakubuulire naye kati baatulema okubuulira kati bano gye mugamba nti bwe banaabayamba mubatwale ng'ekyatika era bangi bategedde omugaso gw'omusomesa gwakola eri abaana hajikiriza mu dakika zino entono ezisigaddeyo tugende mu kuwumulamu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda waliwo yagabye emmotoka zeyagabidde ab'amasaza zibayambeko okuddukanya emirimu kino kitegeeza kigo oba okitunuulidde naddala mu ngeri y'obuweereza eri abaami bano nga baweereza Obuganda kati Ssaabasajja ayina kabaka ow'ebweru ye Katikkiro which means nti Katikkiro kyakola akimanyi self sustenance kubanga tubadde tulina emize ebitongole byonna ebisinga obungi nga bigenda bibusaba mu central government biduka mu government kabibe bya ddiini kabibe byaki byonna nosanga kanti naffe batuwe nosanga naffe batuwe waliwo emmotoka bakyankalanye abammotoka naye kati bwekiba nti gavumenti ya Ssaabasajja etandise initiative eyo kati ab'amasaza kati bali mu mmotoka ziriko embulemu obwakabaka bwa Buganda kitegeeza nti bino byonna ebisondebwa biraga that's accountability kubanga omuntu obuuza nti naye ssente zetutwala oluwalo biki zifunyemu kati eyo yemu ku accountability ekiraga ssente kyezikola kati bw'olaba kati olwo kitegeeza nti owekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga accountability agibala bwakulaga Masengere bwakulaga eno Kasubi bwakulaga omulembe gwe ku mmotoka kati ate n'abantu n'abakulu b'ebika nabo bafunye emmotoka olukiiko lwafunye emmotoka bagikwasiza mukama waffe Namwama Mutumba Namwama omukulu w'ekika ky'Ekkobo omanyi yakulira ebika byammwe byonna nekyo nga mwekiri mpazi oli wanjaza yaliko kati oli wampeewo gwe byaliko kati yabakulira mwenda kali naye yafunye emmotoka drone era nayo kati kitegeeza ekyo kyekitegeeza obukulembeze nti muyinza okusaba well and good naye temusabiriza sikusabiriza musaba olusooka kati ebiddako nimwetunga naye omuntu ayinza okugamba nti mubadde mu system okumala emyaka 20 n'essaawa eno mukyasaba pikipiki zive mu government mukyasaba n'obugaali nga tetuwulira bye mutunda ebyo sibimanyi naye kali kyova olaba nti naye kati ekyo kyabadde kirungi nnyo kirabika nti n'ebira bijja kukolwa nnyo n'olwekyo twebaza nnyo Katikkiro twebaza nnyo Ssaabasajja twebaza nnyo Katikkiro wamu n'olukiiko
olulabise nti lutuuse ku kkula eryo inshallah katulowooze nti n'ebirala bijja kgenda mu maaso ab'emiruko abatongole abaki bonna bafune entambula. Okay. Abatula abalungi mukkirize mukadde kano tugenda kubanga tuwumulamu ate tukomewo n'ensonga endala nnyingi ezikyayokya wano munda n'ebweru w'eggwanga. Tovaawo oli ku Salam TV. Oyagala poloti enteeketeeko obulungi? Jangu mu Sema tugikufunire. Tugula, tutunda era tukulaakulanya ettaka lyo. Tulina abapunta abalungi, tukyusa ettaka ne tulizza mu mannya go bambi. Jangu ofune ekyapa ekitalimu kamunguluze bambi. Sema Properties tuli ku buli luguudo olufuluma ekibuga. Gwayagala enkyukakyuka mu bulamu obwo? Jangu ofune ettaka eritaliiko nkaayana. Tusangibwa ku maka agafa amagye Wandegeya nga wakava ku ssundiro ly'amafuta erya Shell. Sema Properties Limited tuli ku Sema House ekibanja 559 ku Bombo Road Wandegeya. Jangu ofune poloti enteeketeeko obulungi olwaleero mu Sema Properties. Essimu 0774 0 3 oba 0704 366 268 ne 0772 42 53 52. Awo ng'otuuse mu Sema Properties. Whether you're traveling on your own, or sharing this special moment with someone, it's not about a place where you get all the luxury. It's about the place where great memories are created. Great meals are prepared. An idea where great business deals are sealed. And at the end of the day, an assurance of a wonderful sleep. Hotel Africana. Come as a guest and leave as a friend. Sheikh Abdulwahid Kinobe, Abubakar Musoke, Mahad Kakoza wamu n'ab'enju ya Ahmad Matovu bayita bannafunzi ba Maulana Abdulrazak Matovu n'abakwate baako ebyenkulaakulana n'enjigiriza y'obusiraamu mu Uganda okubaawo ku mukolo gw'okujjukira obuweereza bwa Maulana Abdulrazak Matovu olibaawo ng'ennaku z'omwezi 29 January mwaka 2022 ekikunyu mu Butambala. Omukolo gutandika ssaawa 3 ez'okumakya era omugenyi omukulu alibeera jjajja w'obusiraamu Omulangira Kasimu Nakibinge Kakungulu mujje bangi okwesa omukolo ekitiibwa. Would you know where to find your children if they got lost in a supermarket? Do not think so hard. The answer is simple. Like adults, they too are in love with the delicately and expertly prepared freshness of the ever so tasty Sam's Crisps. Sam's Crisps come in tangy lemon, fruit chutney, salt and vinegar, chili, tasty tomato, and more. All available in your nearest shop or supermarket. Sam's. Taste the difference. Eno ye Salam TV. Abatula abalungi mwebale nnyo mwebalire ddala tubakulisaayo mukuumulamu okutonotono okwo tubadde nako tukyagenda mu maaso ne program baako kyoyiga wetusinziira oba oliawo okugenda nnyo wala kwebyo ebikoze amawulire nga twongereza ku ekyo oba oliawo kyomanyi kale oba osaanidde okuba nti otuwuliriza n'okutulaba mu mbeera efaanako bwetyo. Senjala Ali Gemanya ndina Haji Nsero ku Mutumba wetuwumulidde tutunuulidde ensonga ya Ssaabasajja Kabaka we yawadde abaami b'amasaza entambula ebayambeko mu kwongera okutambuza emirimu gy'Obwakabaka obulungi. Haji, ensonga endala mukono gwo abadde akuze nnyo ddala mu kulwanyisa enguzi wano mu ggwanga kano Edith Nakalema yayongeddwayo ogenda kweyongera ku misomo. Kino gw'okiraba otya nga gwazza agoberera ensonga kubanga bukyanga akakiiko kabadde akulembera kateekebwawo olaba waliwoko enkyukakyuka
naddala mu kulwanyisa obuli bw'enguzi mu ggwanga. Kino mu kuvaawo kwe okiraba otya? Mpozi omuntaddeko nti mukwano gwa mukwano gwo nsiima byakola naye si mukwano gwange nnyo naye nsiima byakola era simumanyi nnyo kiyitiridde naye nsiima byakola nsiima mirimu gye. Alhamdulillah. Kati yabadde akoze omulimu gw'amaanyi naye okusinziira ku mmwe batugamba nti bwe batransfaringa omuntu oluusi baagala bamutwale mu kifo awanafu ayongerewo amaanyi lwa mirundi ebiri. Waliwo gwe batransfaringa olw'obunafu ate waliwo gwe batransfaringa olw'obukozi agenda ayongera amaanyi wali awalala. Kati ku ebyo simanyi kyagendereddwa naye nga ku ludda lw'okulwanyisa enguzi tujja kumufiirwa nnyo kubanga abadde alwaniridde nnyo nnyo abo ebibanja era olaba wadde kati bagamba nti agenda ku koosi naye waliwo akafo oba kali mu bitundu oba bya Muyengawo erudda awaawo kasaawe kali mu wetland naye kaliko ebyapa kumpi bakakatunda emirundi nga 6 akatundu ke kamu. Kale n'olwekyo abadde akufubye nga bwasobola ye ne Nabakooba kubanga ojja kwesanga nti Nabakooba kati yabadde kyankwanze eno. Imagine abantu butaba nakisa n'osiguukulula ebyalo oba byalo oba magombolola naye ndowooza ebyalo 5 ye abantu abasukka mu 1500 famire zonna. Kati n'ogamba bagende waggulu okuba oyagala oba olundireko nti oba oyagala osimbeko bikajjo. It's unfortunate. Kale n'olwekyo naye nga command in chief oba oli CDF amukulira kubanga ye wa musirikale si civilian ngaffe n'olwekyo aba yasinga ayinza okuba nti amulabyemu element endala okugenda okukola emirimu egisembayo naye nga ffe mu kulwanyisa corruption eno tujja kumufiirwa nnyo era tumwebaza nti akoze omulimu gw'amaanyi kubanga akutte mu buli sekita yonna nga tafaayo oba wenkana ki oba wenkana ki. Nzijukira wano nawulirawo basimanyi mu mbejja bikinga yali takwatikwako okugenda okwejjukizanga mutadde nadda mu kibbattaka kubanga kati wano obuzibu obuliwo kibbattaka ebirala tetubimanyi naye kibbattaka era enguza nti nze nagituuma roving ambassador. Lwaki? Nti mu kibbattaka ogenda n'osanga nga abakuuma ettaka basirikale bapoliisi ate abajja okugobawo bano bamenye ate nabo bapoliisi. Ekiragiro ono kyayina yali tutte kya kooti ate nabana abajja okumugobawo bakooti kati omukubo n'ogamba ani. Kale n'olwekyo ate waliwo etteeka nti mu mateeka toteekwa kukola eviction nga ssaawa 12 ziweze naye abalala bajja ssaawa 10 nga bukya. Kati ero si n'ogamba obadde ku macanga nga tebiriwo kubanga weekend tebateekwa kukola naye kati byonna bibadde bijiriza eki. Kale n'olwekyo nti bakama be tusinga okumanya kubanga si ffe twabagamba bamulonde naye nga ffe tujja kumufiirwa nnyo kubanga abadde akola omulimu gw'amaanyi nnyo naddala kubanaku ku kibbattaka kubanga kyekikulu ennyo ku kibbattaka. Kati suubire nti n'agenda okuddizibwawo ajja gezaako okutambulira mu bufu bwe bumu. Haji njagala tugendeko ebweru w'eggwanga. Tuzze twogera nnyo ku ggwanga erya Libya obutabanguko bukyanga yaliko omukulembeze waalyo attibwa Muammar al-Gaddafi nakati obutabanguko bukyaliyo. Tubaddemu n'akalembeekereza emabegakaawo nti okulonda kugenda kubaawo naye kati kwongezeddwayo teefuuka enkola wabaawo ensonga yonna bongereyo. Ensonga eno ogiraba otya? Obuzibu obuliwo nti kati bali abali mu power abawagirwa ttaki bo baagala be baba basigala status quo esigale nga bweri. Mutabanyi wa Gaddafi ono Saif al-Islam abamwagala bangi naye ate n'abatamwagala bangi. Era bo bagamba nti kooti byeyasalawo wakyaliwo abawakanya nti kooti byeyasalawo tebiriiyo. Byeyasalawo nti yeesimbewo tebiriiyo. Kati bano ab'olukiiko olulonzi bagamba kati ekyo ekizibu kikyali awo. Yemu ku nsonga eyongezaayo after ab'emisurata bo bamusalira dde ogw'okufa
kubanga yatta abantu kwegamba nesaawa eno mu ntalo zino zagenza alumba nti atisa abantu kyo yeyonondere kati ensi eyo nebanga eyina ebizibu nagamba solution y'ensi eyo bantu ono gwe balonze kuba nti ayina amaanyi agakavalinga eggwanga lyonna militarily kwegamba ayina kusooka kukozesa lyanyi kwegamba bamulonda nga pulezidenti ng'alina obuyinza okufajja kati nga bwolaba bonna abuteeke ku ttaka abenga okuviira ddala eno ku Mediterranean paka eri wansi ku Chad ku Mali wansi eri mu batwaliki yonna ng'obuyinza Benghazi yonna ng'akubye afajja kubanga Gaddafi yakola revolution nga already waliwo ejje ly'eggwanga abantu kyova togerageranya Gaddafi na bano kati secondly yatwala automatically nga command in chief w'amagye gonna ekitaliwo kati kale n'olwekyo obuzibu ekyo kinaasoboka Haji kyoyogerako kikyali wala nnyo okujjako nga bakoze intervention era bamala okulonda ono ng'alina capacity ey'okumalawo bonna obubinja bonna watali ekyo era bajja kusigala nga beesazeemu nga bafuuse ba warlords bano bali eno nga mu Somalia wekyali nga Somalia wekyali nti bano Somaliland ate naani simanyi bano baani bwe bati bwe buzibu obukyali awo naye bagambye nti okulonda kwa February katumanye nti hado enesooka singa bano bonna babakkiriza ne beesimbawo tulabe naye nga anaasinza amaanyi militarily yagenda okusobola ensi ate kati okulonda alondeddwa n'awambibwa kuba naye nga kati bano abaliwo abasinga United Arab Emirates batake bani bonna bakyuka oli ne bamuvaako gundi bali after kati tetumanyi oba bali nabana abali mu power naye ate nabana abawagizi nabo balina interest kuba take eyagala gaasi ali awo ku lubalama awo ebenga eri mukono gwe era already yasavenyadda tebawagira bakozi eno bo bawagira lwa interest zaabwe nabo bafunemu account amawanga kubanga mu mawanga goyogeddeko agasinga UAE United Arab Emirates Turkey siwuliramu America ne Bufaransa bakola proxy kuba agati America wano America yabadde wagira ennyo ku gundi onani UAE mu Yemen by the way n'abahuthi bakutte eryato lya Yemen nga lyonna lijjudde mundu lyonna kati balina ne bagamba katulabe kati mweri Bufaransa mweri obviously naye eri eno underground ye coveringa Bufaransa mweri European Union mweri na America mweri naye nga tebali ku after America already after yali omuntu waabwe kati simanyi oba byakyukirawo yali omuntu waabwe naye sirise nnyo ku nsonga naye ekyasirise oba erinda binava mu kulonda eryoketongoze naye nations banondooza abali wano abali Tripoli be yatongoza bamanye nga legitimate leaders wadde tebamalawo nso yonna kakati ensonga endala wano Somalia Somalia embeera eri wakati wa prime minister ne president erabika embiranye kati egenzo wala ani asinga amaanyi gwe toliko mu mateeka kino na kiri buli omu agoba munne bino binagwerawa anti obuzibu obuliwo oli Muhammad yani prime minister Muhammad Hassan wamu n'oli ne Muhammad Abdallah Faramajo kati ye Faramajo ati ono ekyokusooka palamenti yaabwe teringa wano nti balonda outright ebikabye bironda bamemba ba parliament teri kalulu kati obuzibu obuliwo nti bonna bali mu nnongoosereza Faramajo yayagala okwongereza ekisanja kye nga kiweddeko n'ayagala yeeyongeze ebika ebimu ne bigaana neyekwasa corona yekwasa corona ebika ne bigaana kati prime minister kati Farmajo n'alabanga ono prime minister amuli bubi era ojjukira ndowooza oba bakubaganako n'ebikonda oba yakubagana na vice president kati Farmajo president yagamba nti oli yamuvunaana kibba ttaka yatunze ettaka ly'amagye prime minister
ate prime minister mugamba tugwanvunaana ekisanja kyo kyaggwako tolina buyinza bunvunaana tannegaana internet yalitunda kati ono n'agamba tojja kuyingira mu office naye kyasembyewo wiiki eri nga muganye prime minister okuyingira mu office n'agiyingira lwampaka kati ekiriwo kati kyesimanyi nti oba yagiyingidde lwampaka naye nga ekikulu nti wateekwa okubaayo intervention ya African Union kuba kati bano bakama baffe abawano amagye omanyi kati aga Ethiopia agafa aga Uganda n'amalala kati awo ate ne bafunders bali abazungu bateekwa okuyingiramu okulaba nti ku bombi balaba ani asingako Faramajo ono alayika bamwetaaga nnyo okusooka yajja nga ali popular nnyo naye bonna obuzibu obuliwo abantu bonna balwanya ebiseera bino balwanagana naye lwa nnongoosereza kubanga ojja kusanga nti Kenya wabalabye endowooza wabalabye nga ekikonde kyanyoose ba deep state wamu ne ba hustlers bano ababaruto bano bagamba nti tulongoose tulabe teggwanga bwe tuvaawo olwa stability ffe tulina ebintu byagundi ffe bannagagga ffe bannennyini lidde mu Raila Odinga naye n'agamba nti ate wandyamu olukobe twali tulayira tugenze mu ICC mugundi batuvunaana naki wagamba nze naddako secondly muli bannagagga mu baki naye ate bano ababulijjo bamutunda chapati bamutunda bikajjo bamutunda bichungwa bendina betuli nabo kati oli n'agamba bwapimamu wano mukalulu wano balaba tebalina bayitamu naye ne bagamba nti tubeemu kye tutereza mu constitution kibenga kinaba automatic kati abaruto nabo ne bakawa mu parliament ndoze kati member parliament out of that abatagala nnongoosereza nakiri bivuga nagenze okulaba omusayi nga guyika nesabo bokka kiri kya BBI bakimusuusa anti kati no yabadde akyakipasuinga tomanyi nti yakyusa judiciary n'ateekako omukyala chief justice n'alonda ne bajjaji n'ayagala bidde kati bwe buzibu obuli awo kati era ojja kusanga nga negindi eno netake nakyo kyabaddeyo ekikonde kyanyoose ojja kusanga nga ojja kusanga ne Jordan omanyi parliament eba nsi ndala n'olwekyo mwabali bagamba wano nti kiffe tusoose nedda byonna byali bibaddewo kubanga kati waliwo Isirayiri mu Knesset yaabwe palamenti yaabwe bagita Knesset bwe balwana abamu esaati bakomawo nga zirina mukono gumu kale n'olwekyo kyekiri awo nti kati ku bonna ani asinza military marshal ng'alina ne support ya AMISOM alina support ya European Union naki yajja okuyitamu naye otherwise obuzibu bwe butyo bw'eri Somalia. Kenya ekirungi Kenya nayo tugitwalira awo waliwo ensonga wano ku mulirwano Sudan naye nebadde ensonga nnene banga tumaze nga tunulira ebyobufuzi bye Sudan bukyanga president waabwe yaliko Bashir Muzika Hamdok yaliko prime minister yali waggulu nga yasalawo ne bamuwamba ate mu kumuwamba ne bamukomyawo ne bamuzizikaawo ekifo bane tebamulaba bulungi bamulabanga abaliddemu olukwe naye yamaze kyaddaaki n'alekulira kino kitegeeza ki eri obukulembeze bwe Sudan naye luli twakyogerako niyo kugamba nti amagye tegayinza kukwata oli n'agamba nti ye command in chief munnamagye kati yasembayo ate gwe n'olowooza gavumenti ya soluli kati ono Hamdok baali balowooza nti olunaku luno ono lwagenda okuwaayo ani gundi munnamagye Abdel Fattah al-Burhan kati nti olunaku lwe yali agenda okuwaayo ate lwe yawamba kubanga olwo obuyinza lwe lwali bugenda okukyuka ono afuuke executive prime minister kwegamba nga ye command in chief ate oli n'awamba kati n'awamba oli ne bamukwata naye ate bagenda okuvaayo bano banne aba ummapate abana simanyi muzimu professionals bani abo n'abala ebibiina byonna ebyali mu kwekalakaasa teyabyebuuzaako beekanga zzeeyo nga balagana ndagaano
kati oli n'amugamba nti mukole forming cabinet naye amugamba okuforminga cabinet ng'oledde ebifo byonna kumpi yabijjuza dda ate yabijjuzaamu abaali abali Bashiri kati omusajja yagenze okulaba nga prime minister atalina mannyo kubanga wano twalinako prime minister oba yali Ibrahim Waliggu ku biseera bya military oba commission kwegamba nga prime minister naye nga yali awo kale n'olwekyo ekyo nekiba nti Hamdok yavuddemu ate nga byamutamye ate nabano tebakyamulina mu trust kati balonda replacement ndoza anaddayo mu United Nations gyali akola mu World Bank. Kino tekiwe bannamagye okuba nti ebyobufuzi bya Sudan kati era biddayo ngawo byali era ebyo ensi eyo ng'oggyeko Sadiq al-Mahdi n'abasinga obungi ababadde bonna babadde magye kiringa kati Misiri siwuliranga ng'oggyeko kabaka oli yali Idris ate gundi yali Faruku kabaka yali Faruku okuva ku Faruku okutuuka kati ani kwegamba ensi y'amagye factory bazikola yali munamagye ono wa Muslim Brotherhood ate kwali anti kwali kati nono Hamdok era ali ayinza okuba ng'oli ate era oyogedde Muslim Brotherhood kubanga nabo bonna group yonna gy'olaba Baburhani bonna ba Hassan Turabi abo line eyo Bashiri bonna Muslim Brotherhood kale n'olwekyo kwegamba baagala gikuba buli wonna weeri kale n'olwekyo kati awo bwe buzibu obukyali awo mpozi obuzibu bwe bayinza okusangamu nti bano abali mu power recognition ekyali nzibu naye eby'Abarabu obimanyi wano ayogera kirala ate eno wansi ayogera kirala beekalakasa ne bajja okutuuka ekiseera bagire kuba kati batandise okunuuna ku ttiya gaasi n'emiggo ekitaaliwo luli. Okay. Haji njagala tugendeko wano egunti Russia Vladimir Putin alabika ndowooza ayongedde okunyweza enkolagana ye ne baswahaba n'abasiraamu emabegako wali yavaayo nakola statement yejjereza nti bannawe okuvuma omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ddembe lyakweyogerera oli amale googera avume nga bwasanze olwo nekyagudde emabegako awo omuzikiti olw'omuzikiti gwe yakwasizza abakulembeze be abasiraamu ensonga eno gyogerako ki Russia Putin kati gundi besi yennene eri Taratus eri wano e Syria gyasibiddeko enkobe ebiseera ebyo yateekawo ekyokulwanyisa ekiyinza okubuuka Mediterranean nekirumba abo abali awo bonna ne interceptors ojja kwesanga nti kati amawanga galina Iran, Syria ago gonna Turkey ani ago gonna gabajjama kati ate ng'okijjeeko awo nti oluvannyuma lwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndowooza ku bufuzi bwa Khalifa Umar ne bakalifa baddako ojja kusanga ensi nga Uzbekistan, Kazakhstan, Tajikistan, Armenia zino nagona Karban amawanga amala gonna agali awo jjukira nti Bukhara yewava Bukhari that was Soviet Union Nisa Imam Nasai era naye yaveeyowa kati ebitundu ebyo byonna ku mirembe gy'abakhalifa abo bonna baddako okujjako bano okugenda kati nga bano abameni oluvannyuma olugenda nga bawangula ebitundu ebyo era mwe muli eddiini abo ne Afghanistan mwe muli eddiini concrete ey'amaanyi naye nga bonna Russia kumpi Pashtun oyo talina nnyo alimu olufarisi naye ate n'abarasha nabo bawulizaganya nnyo ate baliraano kale n'olwekyo ojja kwesanga nti enkolagana okuva edda ye lwakuba yafuuka mu Coptic n'aba w'amaanyi nnyo ng'alinga Ahmadabi naye nga bano baalaya abasinga obungi bonna basiraamu kati n'olwekyo bwakwata omusiraamu ate yennyini yagwanveirinze yennyini yagubikkudde n'agukwasa mufuti wa Russia so ng'eddiini endala tazitololeetinga nnyo okujjako bano abakikiniya be bali batandise okutuleeta obuzibu abali batandise okuleeta obwannalukalala nnyo naye otherwise alaba nti obusiraamu ye abutegeera okusinga banne ekyokubiri era kyova olaba nti
yagamba gundi ani oyo Macron nti gokuba katuni mukuba katuni kuba yakiwagira nti oli ayina eddembe naye ate bano boolumya bano abaagala nabbi waabwe eddembe lyabwe oba olirinnyeko n'olwekyo kyoliko tekiriyo kale n'olwekyo Putin inshallah omulamwa gwaliko mulungi nnyo era n'enkolagana gy'alina n'amawanga amalago in fact yasobodde okuyimirirako mu mawanga ago gabadde ganyigirizibwa kubanga gonna omwami ku biseera bya Bush bonna zonna yali aziise axis of evil gonna nga ayagala agamalewo Syria Irani ani gonna agayise axis of evil abaddewo ng'engabo nga era akyaliwo Haji ndaba obudde bw'obugenderedde mbadde nsaba tuwe obubaka obusembayo eri bannayuganda batulaba ate n'okubasibula obubaka obusembayo njagala twasookedde ku kigambo kye bayita empisa oli yagamba nti omuntu atalina mpisa aba disorderly aba tagondera biragiro atagondera biragiro aba disorganized kitegeeza aba simuteeketeeke bulungi ate buli society lweba disorganized muba mu conflict obukubagano tebuggwamu ate obukubagano bwe butaggwamu kwegamba muba underdeveloped n'olwekyo nga twagala society yaffe ebe developed tuteekwa okuba ne discipline tube organized tugobere order okiwulidde twewale conflicts therefore tube developed tujja kufuna enkulaakulana naye kati bw'otuuka okugamba nti mufuti ayisiza nti oyo yaani olwedde otegedde nti naawe oli mufuti nti siri kati gwe lwaki okyalenjinga nti ate oyo yaani kale n'olwekyo ate abaana abato muleke kuinvestinga mu kuvuma okusinga okukola kubanga okuvuma ekintu anti ettutumu olifuna ku akawunti ate tekuliko teriyo ettutumu liteeka akawunti sente toyinza kugamba nti nvumye nnyo abantu n'ogenda okuwithdrawinga n'osanga nga akawunti yo kuliko sente oba n'osanga nti navumye nnyo abantu school fees zisasuddwa omala okuvuma abantu wano ne bakuwaana wano abakubi b'endulu omanyi abakubi b'endulu abasinga obungi bagenda ku kintu kiri fani era kyova olaba nti fans are not supporters abagala fans niweyambula abantu babangi nnyo naye bw'onoonya support oba kuyambako babonna baddusedde kale n'olwekyo ekyo kyembakubiza mube n'empisa mube orderly mube organized mwewale conflict then tujja kufuna development inshallah. Webale nnyo webalire ddala Haji tusiima byonna ddala omwaka oguwedde ate ne guno omwaka tugutandise mu ngeri nnungi kale nno naawe watulaba tukwebaza webale nnyo okuba nti ozze otugoberera n'okutulaba ebbanga lyonna lyetumaze nga tuweereza puroguramu eno mwaka guli era tubakakasa nti empeereza tujja genda maaso n'okubaweereza nga tutunuulira ebikoza muwulire mu wiiki nitugezako bigazi okusinziira okusinga ku ekyo oba oliawo kyoba otegedde. Senjala Ali gemanya mbadde ne Haji Nsere ku Mutumba baganda wange Shafiki abadde wano ku kamera olio Akram ali eri mbyuma Umaru Rusurwa mukama waffe ateekateeka okulaba nti programu zonna zitambula bulungi waliwo ne mukama waffe ku ntikko Alhaji Abdul Karim Karisa. Kale tusinkane sabbiiti ejja insha Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eno ye Salam TV.